ebiri sawa zine mukono ebiri muchagwe si mukono woka kwana chifuma side zeri zebu yikwe wonaona paka chisoga yonayona president agenda kubata kakati ebiri echagwe enamba zo ziraba kubanga oluwa abanyu myagabozi bozi ntia after 2021 Nupu will be nowhere. Obalabye bandabi afuza aba NRM. Obalabye barijimu apologistika baga muntu tumutejja kola chi? Tejja kuba awonga akaluruka. Era ne bagama no gamba ogwo muyaga. E ne bagama no gamba nti muganda. Nupu yabakwa tofu saidi. Nene beerabira nti abantu tebali mukuwagira just kibiina nupu nge kibiina. Abantu bawagira kye bayita cause. Cause yabanna Uganda erindi abali mu buyinza tebakyagattako ku lw'eggwanga lino okubanga litambula okuva ku mutendera gwe liriko okudda ku levo gye baliyagalako abantu kye kibagassa ku kibiina kino kubanga abakulembeze b'ekibiina kkoozi gye bali mu kubuulira bannayuganda nti ffe tujja kubibayambaebizibu tujja kutuusa obuweereza obwe mwagala nga tufunye obukulembeze nga mutukkiririzaamu bannayuganda bagamba yemmwe abatuufu era gy'ovaola buli gye bayita poliisi yataddewo emitendera yagambye tetula abantu nga bagoberera abakulembeze mu kkubo abakulembeze tebayita bantu abantu bebeere omanyi kye bakola olaba omusajja mwami Kyagulanyi gy'abayitawo ng'omusajja ali ku capati ze naazirekawo n'agamba olwaleero gineesa tukanjirekewo omukyala ali mu kutunda manda ayina omwana we n'amuweeka ku mugongo n'agoberera omukulembeze Example nyangu gyenyinza okuwa bwe twalinga abato ng'abasala embalu tebatuyita bagoberera akadodi naye akadodi we kajja twesanga naffe tutuuse gye tutamanyi okitegedde kiki ekyatusikanga Faruku kakati waliwo kye bayita magic magic erina atali nti mupange magic ajjanga naawe totegedde olwalavu gy'ofunye ku kintu ekintu kikusikaolira ng'awulira magnet kati mwami Kyagulanyi ge bayita amasannyalaze abasajja gye bazze gubogerako buli kaseera geego n'alumanya ne saalumanya amasannyalaze gakola ki gakusika You want UK to help you to defeat Museveni as they helped Tibu. So for us this is a new formation with the new ideas with the new approach We are not here to joke. We are serious force and we are going to engage whoever who will want to character assassinate us. Naye nga tunatuka ku lunaku olwo akabondo kali ke nkugamba akajja ne kagamba nti mwami Kyagulanyi takkirizibwa kusala kujja mu Busoga obwonna bwali bubinja bwe ng'ateeseteese be banabavubuka abamu be walabye abatuula bagambe kamuli wano nga bwe wakiraba ekyali e Masaka abavubuka bagamba nti mwami Kyagulanyi takkirizibwa kusala Lwera kati eyakola script ya Mpuuga ne Bwanika yeyakoleze ne script yaani yabigirwa yabigirayo ne banga yatambudde mangu nnyo anti lwaki bakola eyabigirwa esooka eyitewo mangu eyabigirwa erina okuyitawo mangu kubanga obudde bwe yabadde erina okufulumizibwako omukulu yavuddeyo mu kitundu kati amawulire tegaliiwo so badde balina ogibureekinga obudde bugende ereme ku konfulikitinga n'ate egenda okuba e Masaka ekitegeeza fe abalaba sikuripiti yabigirwa mu Busoga ye sikuripiti emu gye tulaba eyinza okuba e Masaka seyinza yeyo yennyini yeyo yennyini the same script ekisinde kyabigirwa bakiyisaani nkugambe Eastern Revolutionary Platform kakati nkugambye bano script zezimu wabula ba film star ba players bebenjawulo kiri kye nakugambyeko guli omulundi naye kugamba nti mwami Museveni kyakula anoonya ba individuals abagenda omuzannyira ebyobufuzi on a different levels kubanga zanera oba oyagala kuvuganya ku byabufuzi tosobola kukola byabufuzi nga biri rotated mu kitundu mu region kyekiri kyenkulire nekugamba nti mwami Museveni ali mu kuzaaniza bayita regional politics ensonga yeeri nti ayagala kumenyaamenya opposition kyogezaako okunnyonnyola kyekino NRM boasts a lot mu kugamba we are a national wide party
Thank you. Kati National Unity Platform is identifying odds ne yambala echambalo chechimu national wide. Kati ye president yobabo nabona abazanya akatabo kenya rem. Bafuba nnyo kulabanga bajimenya amenye obutole tole. Webale. Esigale ka region iba. Wobera ka region nga UPC sigala awo twali buzibu nawe. Era chovola bechi bigambo bebandi ba preaching anye chintu chigamba. Nti kibina cha Buganda. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotia zenja ulo. Enteke bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Womuno kulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na bapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 0973-3-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze haji yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lya abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo kuda final channel kuli onako lwalero between the lines kuba tochi mu nsonga ngayo twabagamba nti da final channel yo egenda kubeerawo ebbanga lyonna ngekuleetera amawulire ago genyini gosano okumanya onako lwalero nyongera okubajjukiza nti nno tuba tusibako Almutawa Enterprises Uganda Limited bakafuluba real estate ate era ntamulanyi Haji Yasin Kizza musomi wa dua atesaide ngamba kwa yagalo gende Canada chitegeza butegeza anti Mulongo Diaspora Foundation African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse addiction suicide nebi dala ebiringe ebyo andine munamba saka Faruk Ali okusinzire mukono olwalero tusinzide mukono era okubeeranga tukutuusaako embeera nga bwegenda emukono nga bwogira bwetyo bwetambula era ndowooza tujja kuba tuyita mu nsonga ez'enjawulo. Faruk Ali onako olw'enkya munnamasaka ndowooza tugenda kubeera mu kibuga Masaka tukakasiza eddala oba mwekutulako naye okusizirayo tubiraba twafunyeyo amawulire onako olwajjo nga waliwo abaagala okwekutulako kusaidi yakiira naye amawulire gonna getufuna
galaga ati abantu baje wo rutino ne bagatawo kati wacha ina rutindo kati taka soko buze kwa kula final channel onako lwa lero abatulaba ndi musanyufu nnyono okusinga ko bulijjo nti ebintu byetuze tubagamba amukama tuyamye musana ne gwaka bulirucho musana gwongera kwaka abantu baffe ne bongera okumanya kituufu ekituleta ku pano oba ekituleta ku channel ebayita the final channel program between the lines okuba tochi munsonga tongedde okukakasa ne tusaba ne mukama katonda nti atukoze bulungi nti byetwongera okuba tunuzaamu mukama zatu yamba ne bijjanga birabika erimwe ne mwongera okukkiriza nti ate tusomera bwerere tetumala budde bwa bwerere tetukuba baziyita ki temukunya kuba tochi mukuba tawaza omwana yagambye waliwo omwana yagambye aa zanero olimba oyo musajja siwa tawaza wa floodlights bazira floodlights floodlights zibira ku kisa kyo ezo omwana yagambye omusajja katiza kuba kakati tuje bazi tuzita winter kati kyogamba zino ekiro ezokuteeka ebigere mu bba twaziyitanga winter simanyi kati webaziyita okusoma ku kyo zikyali winter kakati tuzikolera bwerere so twebaza mukama namwe abatugoberera yonna abafaine mutwala obudde ne muwuliriza information gye tubawa tubebaza kusinziira musemazinga yonna gye musinziira bannamasaka nti manyi mutulinze olunaku olwenja muninze nnyo muninze nga misa mbakakasa baliwo abakulinze ab'emitima emirungi oba emibi ab'emitima emirungi n'emibi bonna bakulinze bannize naye njagala bategeeza nti mu security wise baganda bange basalawo bajja kumpa security bennyina ezikiriza gye tukkiriza eyawamu eyokukyusa eggwanga kubaba emasaka tumanyi batera okwagala oyisaamu kumpi ngenda kubaayo nyo nezzalero ne tracinga tubaweereza ebifo emasaka live so mubeereeko nnyo tubebazayo nagye musinzira bana masaka nzija ne baganda bange ab'ekyaddondo lunaku olwaleero tuli kyaggwe naye nga tetunaba kutuuka kyaggwe oba we tutandikiddeyo kyaggwe nga obadde olaba vidiyo eno omuntu oyinza mukubira kifaananyi ki palokaali ekyekyaggwe ekyekyaggwe kakati bannayuganda obutambi obwo kyemmanyi bali mu bulaba bulungi bali mu bulaba naye ekiri ekyaggwe nga bwe nkugambye ffe tuli mu continuation byonna ebitambula jasi byongereza ku ekyo bannansi kye baakakasa edda bwe kitambula ojjukira tuwaza ezaasooka ze nali nkugamba ezaali ezaggwere luweero abakulu ne batandika okkankana entegetege entegetege tebaazikankana mbunno abasajja baayogera nnyo ebigambo mbunno ebitali bya buntu bo nga byasiiga ekifaananyi nti batandise okusosola mu mawanga omuntu yenna n'agamba yi abasajja basosola mu mawanga naye nga bakyala baabwe bava eri mu western region n'emikwano gyabwe abali mu kibiina nga ekibiina kigabana obuyinza kyenkanya okusinziira amawanga kati webagamba okusosola mawanga lubongo yajja ayogera atya nti bannayenze gwe musosola mbaagala nnyo nejoweresa ennyonyi okitegedde mukyala zedriga nti bannaye mwe abatusosola tubaagala jera twaiswa mufumbiro mufumbira mufumbiro katana yakwata ensawo yaffe eya sente ey'ekibiina eya sente yagirira yani katana badde ngenda kuwulira bagambe nti walusimba kakati bw'otunulaawo mu protocol nga bwe zitambula ayinawo entebe ey'amaanyi ye mwami pulezidenti yekka naye abasigadde era ba mu bitundu bya uganda ebyaki byonna ebyenjawulo n'ekibeeza ne pulezidenti nti yalina entebe eyowa pulezidenti nti bannayuganda bamuwa mandeti ne bagamba jyangu ssebo okusinziira ku linnya lyo wali walikola dda legase gy'ozimbye omukulu ogw'ozimbye tulaba gw'osobola okukwata omumuli kakati ne bagamba olwokuba twagala ekibiina ebibiina ebibaddewo ebibadde bisinga okuba ebingi bifokasinga nnyo ku regioni ezimu kakati twagala ekibiina ekinaagatta bannayuganda bonna era amazima njagala kutegeeza munnayuganda ekibiina kye mwasabirira ebbanga ddene nnyo ekigatta munnayuganda yenna okusinziira mu corners zonna eza uganda mwakifuna ye national unity platform nga bw'okiwulira national sooka ogyeko wa owulira national kitegeeza savinga national eggwanga lyonna unity kwekwegatta kwonna platform omuntu wasobola okufunira oluwenda lwonna olwegaganya siteegi kwewegattidde kakati kyekyo ekibiina kye mwafuna so olita kulimba zanero
ebiri sawa zine mukono ebiri muchagwe si mukono woka kwana chifuma side zeri zebu yikwe wonaona paka chisoga yonayona president agenda kubata kakati ebiri echagwe enamba zo ziraba kubanga oluwa abanyu myagabozi bozi nti after 2021 loop will be nowhere obalabi bandabi afuza aba NRM obalabi barijimu apologistiga baga muntu tumutejja kola chi tejja kuba awonga akaluruka ne bagama no gamba ogwo muyaga ne bagama no gamba nti muganda nupu yabakwa tofu saidi nene berabira nti abantu tebali mukuwagira jasi kibina nupu nge kibina abantu bawagira kibaita cause yabana Uganda erindi abali mu buyinza tebakyagattako kulwe gwanga lino kubanga litambula okuva ku mutendera gwe liriko okudda ku level gye bali agalako abantu kye kibagassa ku kibiina kino kubanga abakulembeze b'ekibiina kozi gye bali mu kubuulira bannayuganda nti ffe tujja kubibayamba ebizibu tujja kutuusa obuweereza obwe mwagala nga tufunye obukulembeze nga mutukkiririzaamu bannayuganda bagamba yemmwe abatuufu era gy'ova olaba gye bayita poliisi yataddewo emitendera yagambye tetula abantu nga bagoberera abakulembeze mu kkubo abakulembeze tebayita bantu abantu bebeere omanyi kye bakola olaba omusajja mwami Kyagulanyi gy'abayitawo ng'omusajja ali ku capati ze naazirekawo n'agamba olwaleero gineesa tukanjirekewo omukyala ali mu kutunda manda ayina omwana we n'amuweeka ku mugongo n'agoberera omukulembeze example nyangu gyenyinza okuwa bwe twali ng'abato ng'abasala embalu tebatuyita bagoberera akadodi naye akadodi we kajja twesanga naffe tutuuse gye tutamanyi okitegedde kiki ekyatusikanga Faruku kakati waliwo kye bayita magic magic eno atali nti mupange magic ajjanga naawe totegedde olwalavu gy'ofunye ku kintu ekintu kikusikolira ng'awulira magnet kati mwami Kyagulanyi ge bayita amasannyalaze abasajja gye bazze gubogerako buli kaseera geego n'alumanya ne saalumanya amasannyalaze gakola ki gakusika n'owa boda alina gwatwala abantu beerabira gye balangana gamba sooka ompisemu wano eggaali kati kankunyumizeeko ina omuvubuka eyanvuganga edda naye ng'ayagala nnyo abawala bw'alaba omuwala omulungi ku kkubo omanyi kyakkola nga yeekubisa essimu ng'agamba munywanyi waliwo ekizibu kye mbadde nafunyedde waliwo omuntu gwe mbadde nalese nyina we munolese ne mbadde nsaba kkomye wano naye nga omanyi kyakola addako oli omuwala n'addamu n'amuperereza amusaba akanamba kakati omusajja ono abakyala baamusikanga yafa oba akyali gyali bamuyita masavu yawona atya okufa gyali simanyi omuntu eyeekubira essimu n'akyusa ne bizinesi kakati kyebadde kugamba nti ono abakyala baamusikanga kakati mwami Kyagulanyi alina amasannyalaze agasika abantu olw'ebigendererwa gye bayita koozi gy'alina bannansi gye bawulira nti buli omu akola ki agyetaaga okugyenyigiramu kati kyekiri ku nguudo z'ekyaggwe abantu obalabye okuva wonna gye bavudde okuva gye yatandikidde bagenda bamwegattako bwegasi namba zigenda zikola ki zimwegattako talina gwayise era bw'abadde atandika ku guuni ku kibiina ku kitebe agambye abantu bannange buli omu waali bw'aba alina akatambaala akamyufu tuwuubireko tuyitewo buki buyisi abantu bagamba nedda ssebo ekyo si kye tukkiririzaamu tulina okulaga abakulembera eggwanga lino nti obuwagizi twabukwasa mandeeti twagikwasa tulina okuwerekera yonna gy'okoze ki gy'ogenze oba kiro oba budde buziba tetwagala kukola ki kakati abakyala ogenda kulaba abakyala bagenda abakyala bagenda bakuba emigga kawungezi ate bano abakuba batya nga balina baami baabwe kuba n'abaami naabo abaana ekibataasiza bali ku ssomero anti omwana waliwo abaana abasomadde bagenda kugenda okukomawo kawungezi nga maama taliiwo maama ne taata tebaliiwo kati emmere kuba okusinziira ku vidiyo kubanga obudde batambudde bubadde bwakufumba kya misana kati abaana bagenda kusiiba enjala naye ng'ekyonna kiva ku ki kiva ku ggwanga engeri gye litambulamu abantu gye balowooza nti bafunye buki bwenkanya mu service deliveries era walabye waliwo akatambi akatambudde nga Major General Otafiire ng'agamba IGP omupya
namugamba temukuba bantu temukuba banupu ngabagamba abantu mbakwasisa amateeka nga bagakola ki begali otafira nabadde musajja nga teeri antama mubantu waza yomu ku bantu abakulembeze abali ku ddaala ery'amaanyi majje azze teri eri antama ebigambo byotafira bibadde bold ebbanga lyonna abamu ne tulooza n'okulooza nti akugula omulundi omukulu bw'anaakola lishafo tajja kusigazaki saagala ondwala eyo owomukulu oyo okumanya abadde bold yagamba ne bamala bakola kabineti nga taliimu wakiri bamutondera yeyiye n'aba minister of crocodiles that is how bold he is but regardless of how he wants power at least wafuna obuyinza he uses power responsibly kyekisinga okubeeraeabaddeabagambantigeneraltafiire kasoke maliza general tafiire wamaanyi naye mu maanyi ge gonna ayagala amazima oba kye bayita just ku nsonga ezisinga ng'abantu bonna boogeza ebirimi avaayo n'akola statement simanyi wakite bamwana bwa ani buno obwamawu bwalimu minister of justice obasuubira otafiire akisobola kuba ojjukira wano ebyamasasi ojjukira statement yakola ku byamasasi ebya mukama naŋŋamba kaawo yambuka waati kati ate gwe oli ku byamasasi waliwo ebisembyeyo just a minute just eddakiika emu yokka kwatamu olwaleero mbadde nkugamba lwaki tulinako ekyalwedde ekitufaananye olwaleero gwe musaayi mbadde nkugamba nti ebyotafiire waliwo n'ebibaddewo recenti ng'abakulu batembeeta omukulu gye nomuhozijjukira bulungi n'abagamba omusajja atavanga mu majje tewali kimutwala mulaaleza byabufuzi n'agamba n'okugamba ye tajja kukkiriza tajja kukola ki tajja kukkiriza mukulu oyo kulinnya ku ntebe yaggulu yaki yaggwaga tannatuuka kakati omuntu ali bold bw'atyo ng'agwakuba amusinga ne ranka nga mwana wa mukulembeze wa ggwanga oyongera okukitegeera nti ye ebigendererwa bye ate olumu biyinza okuba newankubadde egavumenti yonna eri mubuyinza erwanira kusigaza buyinza nga naye ali part of gavumenti eyo naye olaba ng'agezaako okulaga nti abantu ate si balina okufuna ki alina omutima gw'eggwanga alinamu aka ak'enjawulo akatali nnyo mbalalaasa nnyo ensonga zonna zikibadde zitegeeza nti poliisi kyonna kyenaakola erina okutambulira ku mateeka nga bwe gagamba kubanga amazima gali nti nuupu ebadde era tegezaako okumenya mateeka ebadde egezaako nnyo okutambulira mu guidance ya poliisi naye nga poliisi ekola guidance etali ntuufu ate kubanga nuupu ebadde etambula kyere towulirangako ti nuupu etambudde abaana baayo bayingidde amaduuka g'abantu ne babbamu ebintu nti oba bamenya amaduuka oba yina omuntu gwe bakubye atebakoze akajagalalo oba akacyankalano kava nnyo okutiya gaasi ng'akubiddwa awo n'abalina ebigendererwa ebirala ebitali bya raale webeeyongiramu omuntu akulaze nti alina waagenda okukuba raale consultation wagenda ogikolera lwaki tomuleka n'atambula bulungi n'agendawo gwe kyokola omaking assure nti owadde security ne bayitawo mu bwangu kuba jjamu amanyi n'otukwatira essaawa ssatu nga tewali wadde nawakubye raale fabe mukono tumanyi jjamu waffe obweyogerere tumanyi jjamu waffe obwekireka tubeere omu okumalesa wensimbula wano abamu batera okugamba naye nga nero olumu otekayo sholeeti wensimbula wano ku ssaawa kumi mbeera assure nti njatuuka emikono ssaawa nnya nga tewali wadde raale kakati essaawa zino webamulese n'atambula bulungi sofa ewasoose paka okutuuka wali emukono waguliddewo offisi emu emukono tebalabye nga buli kimu kibadde oke even the numbers zibadde zimufollowinga naye nga babadde bakola ki ewasoose awo gundi esoose katumanyi gye biragwera naye ewasoose wabadde successful so zanera amazima gali nti change is coming I'm telling you change is coming change is coming kubanga abantu balina okugikkiririzaamu nti change esoboka ate bannansi era be baleeta change ndabye abakulembeze bemadeddina okulaba bannabyabufuzi nga badduka emisinde basala obutuuyo entuuyo zibatambudde paka eno mugundi kubanga
eno sawa nkulu nyo okitegede nkulu nyo kumukulembeze yena munabya ufuzi yena yagala okufuna echi obukulembeze ayagala okubera mu government eyemyaka etano ejijja naba badde bogeze ebirimi twabalabanga abatandise okuluma wakiri ekirimi kakati mbalabye bonna kubanga oluwa babadde babanyikiddwa nti bo balubeerera nga mwamizaake wayiswa mufumbira bujewero senyonyi secretary general bonga ku ground babeerawo 24/7 n'abalala Zedriga naye waliwo bendabye nga ndudde obbalaba nga badduka emisinde ku ground bali wansi badduka ku bigere bagoba emmotoka y'omukulembeze bagiri mmaaso so kyongera okukulaga nti n'ababadde beeyogeza ebirimi balabye amaanyi gabantu babadde bagamanyi naye abamu basiriwazibwa the regime apologists abaali bagamba nti nedda nuupu osanga kibadde kiyita mu luggya tegenda kuddamu kuba n'amaanyi ge yalina mu 2021 kakati balabyekokko abamu we basingidde okutya it was in Masaka in the barrio of the late Pascal kubanga abasajja amaanyi ge baali boogeza zanero mu media ng'oyinza okugamba ekinaaba e Masaka bayinza okukwata omuntu ne bamusuula eri masezi ne zigamba bagende naye abasajja baateekateeka n'okuteekateeka engeri yonna bakulembeze mwami Kyagulanyi ne banna engeri gye banaabayisaamu eggaali bali bategese n'amagye amavundu n'ebipande nga bikubiddwa sokoze ku bipande kuba ebipande biri nnomo anti bye bitandikirwako nebwe omanyi okuteekateeka okuba omukulembeze amagi nti bw'anaayimuka mukubeyo amagi bonna be baateekateeka kyenkugamba nti omuntu Katonda gw'alonze abanga mmezaya buli kimu kimutambulirako bagenda okulaba omusajja talina ttabu ate wobadde wali oluyogaana ate yayimuse nakakkanya abantu ne bagamba buli omu mu ntebe n'abaali bambadde obugundi obuliko smile my president mpuga my president ne banoonya ebijaketi ne babubikka kyova olaba ennaku zino sooka ogulewo ekooti yo tulese omusajja agule kooti badde mmanyi abe Masaka mulina gwe mwambaddeo t-shirt nyambadde Adidas tokikuba nnyo oyinza okumbuuza kyo nyambadde jean omanyi abekyaggwe wano tubeera bubi tumaze obbalaga ate kati ffe Masaka twakiyiwa tumaze obbalaga abekyaggwe temulina kyemubanja kakati ekinaabeera e Masaka kati ate mujja kutya nnyo tulowooze nti fenetta tetukoze maama kati ate batunyiiza nnyo kuba bano bampuga basinzire ne Kampala basinzire eno mu kibuga e Kampala eno egundi ekyaddondo ne balaga nti balina amaanyi kati kyetugenda okukola e Masaka enkoko ekikola bwana bwayo enkoko baana okusinziira ku ntambula eno gy'olaba pulezidenti gy'atambudde olunaku olwaleero olowooza ki ekisigalanga kyongera abantu ne beekubisaamu out of all the threats out of all the imprisonments out of all the warnings ze babagamba wetubalaba wookola booti because abantu buli Bobi Wine walaga waliyo abasibira mu makomera olunaku olwo waliwo abakubwa waliwo abakolaki nga naye laavu esigala yeeyongera buli lunaku kiki ekikireeta zanero Uganda ebaddemu ebintu bingi ekisooka mu byonna abantu beesize nnyo abantu beesize nnyo bannabyabufuzi bangi ne balyamu bannansi olukwe abantu ne bagenda nga baluzinga hope ekibaddewo kibaddewo emabega mwami Kyagulanyi ono bwazze nga ize yanga man bw'omukompe yalinga ne egibrake gye tubadde tulinayo ebyobufuzi ebadde gyebaawo n'ebintu bye bazze bakola mwami Kyagulanyi alina adifayinze odds zonna zitya mwami Kyagulanyi talina muntu gwakwatibwa nsonyi ne bw'osuubira nti b'amaanyi abagambyeko ekitalina mu gavumenti etukulembera nti abantu abamu tebagambwako mu gavumenti etukulembera nga newankubadde omuntu alina obuyinza obwenkomeredde obusobola okugamba oyo babbi mu basibe n'agamba abo babi bakoze kino mukole muti mwami Kyagulanyi n'ekibiina we kibeeredde mu kaseera akaakayogaano
ekigambo kye asigadde akyogera lunyemisana tukunga ensi yonna eraba kyonna ekibaddewo n'asiga ng'ayimiridde ku mugongo n'agamba bw'aba nti ggwe gundi mu mpuuga tugeze okoza omusango mpuuga ovunaanibwe kitegedde n'agamba nti ggwe gundi Moses Bigirwa tugenda tuke wabi okwatiddwa mu mbeera etali ya buvunaanyizibwa mu kibiina tukwekengedde Bigirwa gwe obadde otukungira Eastern Region era twali twakuwa obwesige oli muvubuka muto ekitundu okiruddemu banno bakomplainize ku lwaki ggwe kiyisa buli kaseera sooka odde ebbali tukunoonyerezeeko ekibiina kisigale nga kitambula ebintu ebyolabanga ebitonotono byebiremesezza ebibiina ebirala n'obukulembeze bwe tulina mu ggwanga okuba nga butambula kubanga abantu baagala bwerufu mu ggwanga lino ebiseera byonna ebibaddewo ekibiina bwe bakyogereddeko ebintu ebikanka ne bagamba nti aye ekibiina kiri selective nti bano bannaffe nti ekibiina kya Nuupu kyogera ebigambo ebiyawula mu mawanga defense ne zivaayo nga ziri outstanding ne bagamba nedda ffe tuli selective tetwawula mu mawanga mukyala wange mukyala munyankole namwagala sinnatuuka nakulowooza nti ndijja mu byobufuzi babi Kyagulanyi Ssentongo famire ye ne muwasa mu butongole abakulembeze bennyina mu kibiina abasinga bava mu region eno gye mugamba gye tutaagala gye twagala okujja mu buyinza olidde be balina ebifo eby'amaanyi kaakati mba ntya nga nsosola mu mawanga nga ne bensembezza ku mwanjo abasinga bava mu region eyo ng'oggyeko n'ebyobufuzi mbadde nnyina ekirala kye njagala okuleetera abakulembeze abadde gye basinga okuba abangi bajja ng'omukululo gwabwe mu byenfuna era gubadde munafu ne bagaggawalira nga banoonya bunoonya mannya mwami Kyagulanyi yagenze okujja mu byobufuzi byonna ng'abirina nga ze yanga maani akoze ssente ze mu bwerufu ensi yonna ng'ekimanyi abadde muyimbi n'azifuna ekyokubiri ng'amaze okuzimba legasi omukululo nga yonna abadde mwangu kiri kye nnakugambako mwami Kyagulanyi erinnya abantu balinoonya batuuse mu byobufuzi ye agenze okujja mu byobufuzi erinnya ng'alirina nga mu Uganda yonna tewaliwo batamumanyi agenze okujja mu byobufuzi nga buli kyetaagisa kirina erinnya nga tebalinawo batamumanyi mu byenfuna ng'ali okke abantu baagala kuzimba ennyumba nga batuuse mu byobufuzi ennyumba agiziba ku myaka 23 25 ng'amaze okwakwalinga wealth si yekka ne famire ye nga kyakulabirako owulira famire ye naye nga kyakulabirako ekyokubiri ng'omukulu gwa famire ye famire ye ng'omuntu naye nga famire yakwogerwako eyina ey'ekyokulabirako famire ya mutaata we eya muzeeyani erinnya lye ndyerabidde mwami Ssentamu famire ya mwami Ssentamu ng'erinnya oliraba era famire yali ya byabufuzi yali musajja wa DP bali abanywevu abedda ne maama we mukyala Nalunkuuma yali mukyala musawo mutendeke kakati ng'olaba omwami ono Kyagulanyi ne bw'onoonya ekyomumukuba bye baagezaako omumukuba bino simanya munyi wanjaga sima biki nga ye muteeketeeka omutuufu nga si beebana abatulimba kati kogwe kamwokyesa omusana nandinyogedde okumuteeketeeka kakati oli takulimba bye twanoonya mukulembeze nga twamufuna he's a young man ajja mu age bracket y'abavubuka almost 80% mu ggwanga 75 to 80 bavubuka olulimi lwayogera baluwulira naye olulimi lwe baagala aluwulira ekyokubiri enkola gy'ayagala okukolamu ebintu si yakulindiriza ekirala nti enteekateeka y'eggwanga lino ne ku sipiidi kwetambulira eri slow bw'okompa yalinga ensi endala bwe zitambudde so bw'otulyeza ensonga entono ze njogeddeko nga kyaliyo n'endala nnyingi zongera okukulambikira bulungi lwaki mwami Kyagulanyi abantu baamwagala abakulembeze be tubadde nabo abasinga ogenda omuwulira kati Mathias Mpuuga baali bakafuna obukulembeze
leader of opposition. Tegunna wada na mwaka nebegabira cent. Jibaita service award omukuru beye bali bamwa kuchi. Jibangula award. Kakati omukuru na agamba sebo chetwa kulona mu chikulemye. Nebisere vere denge siyo ne kube mpawa bintu babikutte bubi. Ekibiina kigenda gwa na agamba we don't care. Time is the best judgment. Obudde ekibiina kigenda ogwa. Obudde. Ye obudde che ye answer obudde bwe buli determininga. Cheki nabawo. Nalinda nagamba noka tulinde. Naye ekyagobesa honorable Mathias buga ataka kiri mu parliament. Naye tusoke tukyuseeko ku musana bakulu. Gogunjo kye. Pesi yatukiriza na tukole ekyajja. Oyo musajja wago wampuga. Maria. Mwalia mwalia. Twese siwa gundi, siwa gundi ani, Abedi. Yep. Abedi, tudewa trace. Kali, anko. Uwe tuti. Kula mukano. Situra muweka. Nti, nebili wasa wazina. Ukubwa mwami chagula nyakoze, banabia ufuza balabo positioni, bibali mkola. Echa gobya honorable Mathiasi mpuga mchibina. Uwe cha mjisamo wesige. Tepana mungu wa mchibina. Cha mjisamo wesige. Zesente milioni yabita na wakulu zebe kula chi. Zebe gabida. Na yu kila by then, niti abantu abasinga okuo gerira nye chibina cha nupu. Nchide medo kwa tebi nitu mumbele ya chisajia chikulu. Nebavu mila nyo mwami cha uli. Ngabamu lango kuba omunabia ufuzi omuyaba yaba. Atanatuka. Saa wazino. Bagamba eriiso ly'omukulu ewaddugala we walaba naye katuyina design eriiso ly'omuto ewaddugala we walaba. Kubanga y'omuvubuka omuto kye yalaba mu kusooka mangu ate bba abakulu bakirabye leeti. Kati bali mu parliament bali mu kunya. Banoonya mikono egijjisamu bakomishona abo obwesige nga n'omu ku bo bakomishona ye Mathias Mpuuga yagoba mu kibiina kya Nuupu oba gubajjamu obwesige mu kibiina kya Nuupu. Naye nga ate abasinga omukubira poko poko by then bali ba NRM. Ate kati bebakulembedde. Bebakulembedde okubajja mu ki? Obwesige. Obwesige mu parliament. Kyongera okulaga nti ebintu byonna ebibadde biremye mu ggwanga Uganda. Mwami Kyagulanyi ne Nuupu bebagezaako bibikula n'okutereeza ebitabo ebyali byavaamu empapula. So we tuli olita kulimba. Nze ndabe nabya ufuzi mbadde woza nero. Sagala kulimba. Nze miaka jihangi. Waliwo omuntu ayinza okugamba teyalaba bibaawo. Owulira? Naye nga munne baali tebalina TV. Naye nga ali myaka 3 plus. Kati nze ndi wa generation zisobola okugamba nze ndabye tape. Zine enene eza DV ozitegera. Naza filimu twalina TV oho akolanga TV ezibeerako gundi ebibateekako tepu nga bagikola bazita deke deke omulembe yagirine ya box omulembe gwa deke ngulabye nenda bo omulembe gwa tepu nenda bo omulembe gwa CD kakati tuli kuchi ku flash tuli ku flash ne memory card kakati twavuddewo ka tuli kuchi sebo gwa technology tuli ku gundi cloud. Cloud kale ate tuna kale pulira ne airdrop. Sebe nnaku zino laptop kati ngeyo mukulu yo teri ko bateka flash. Airdrop akanteka ko airdrop. Okitegede. Bana atera gamba kati jikubolu yebi. Kakati ze generation zo rafe tubakoze ki? Tuzirabye. Kati olita kulimba. Tetulabye bintu. Okujja ka abantu abatabadde abatafubye kubera informed. Abamu muyizo okuba mwali bubi nnyo. Ngate mwabiraba. Waliwo n'abali obubi naye nga bafuba nnyo okunoonya information ne babizuula okufuna exposure. Kakati bannabyabufuzi tubaddewo nga tubalaba. Ebitundu 99% bannabyabufuzi ababaddewo babadde balwana kufuna bifo na kwegaggawaza na ku making sure nti gavumenti eri mu buyinza bagiremezaawo naye nga basiiga ekifaananyi eno nti ba opposition balwana wamu n'abantu. Chovola baba singa bafuna obusungu ku mwami Kyagulanyi ngaze gotola abasajja ba mukaku. Obusungu balina ku mwami Kyagulanyi goloza bwakati balina obusungu bungi ku mwami Kyagulanyi okusinga ku gwebalwanyisa gwe bagamba Museveni ekyo kye kinnewo nanyumyanga naawe musajja gwe. Tosobola kuddira muntu n'afuna obusungu nga ye yayita mu opposition leader
nafuna obusungu ku muntu alwanyisa gwayagala ave mu buyinza okusinga okusinga gwagamba gwalwanyisa gwalwanyisa kuba sirabangako Bobi Wine nga wabusungu wavunye ku eri mau oba eri akena oba eri besige obusungu bwe busigadde buli directed wamu wa Mwami Museveni kakati feba nansi naleba opposition party leaders obusungu bwabwe bwonna ate bunyivunye eri Bobi Wine kiki kyagezaako balemesa si bonna nebitundu olumusi 98% kakati buli gw'olaba ng'anyigira Mwami Kyagulanyi nga munnabyabufuzi ebigambo bino njagala bigende straight ku bannansi mu kamera eyo twesi ng'agintunuzaamu kituufu buli gw'olaba munnabyabufuzi ng'ali mu kulwanyisa nnyo forces of change oba ekibiina ekyagala okujja Mwami Museveni mu ntebe omanya be bano be babadde ba state machineries be babadde ba bulooka ba state house nga bakola emirimu gy'okubeezaawo bannabyabufuzi mu ggwanga naye ng'ebigendererwa byabwe si byakuggyako Mwami Museveni. Politics of positions, not politics of opposition. And feeling their stomachs. Kwata bisawo kugenda kulya kubeera bulungi naye nga munnansi asigala abonaabona. Kubanga bo era osobola oba tulyogere okulaba nga tebalina nnyo bizinensi ze bakola. Wabula nga buli kaseera abeera n'emmotoka empya azimbye ennyumba tebava ku trips shopping efuuka shopping n'ogamba naye bano bakola ddi buli kaseera babeera na ssente so beebo bannabyabufuzi bantu baffe ababonyaabonyeza eggwanga lino emyaka gyonna ky'ova olaba balina obusungu ku Mwami Kyagulanyi Robert Ssentamu okusinga ku Museveni gwebagamba munna atawanyiza eggwanga lino emyaka 40 ameka ana kakati ebigambo bino byenjagala okugamba na Uganda babuufu baalabuse tewali muntu asinga kuba mubi mu Uganda muno the so called opposition leaders aboolaba abeefuula nti ba opposition nga si ba opposition babi nnyo okusinga Mwami Museveni kadem aba beeyita ba opposition leaders nga balwanyisa Mwami Kyagulanyi naye ng'amazima amatuufu tebaagala Mwami Museveni ave mu ggwanga lino ave mu buyinza si mu ggwanga kyogedde bubi nga tebaagala Mwami Museveni ave mu ntebe abo boolaba binnyo okusinga Mwami Museveni lwaki baakozesa mu structures ze okusigala ng'akyali mu buyinza nga opposition agitadde mu ntata okulowooza nti ekola naye nga ebuzaabuza be bajja ne bagamba ne opposition lwaki temwegatta mwegatte bannaye mwaleme okwegatta ogenda olaba bakoze rishafo bamuwadde obwa minisita kye bakola bateekawo obubondobondo okulowoozesa nti bagenda kwegatta naye kye bayita okwegatta awo mubaamu abamu bo ne bajja kuliikinga information ekoleddwa ne bagize ewamu Museveni era mawe oyo gw'olaba ne Joyce Ssebuggwawo be baliikinga information eyali ey'okwegatta eyasembayo Dr. Kizza Besigye yali agala okwegatta ne Mwami Kyagulanyi oyo ow'ekitiibwa Joyce Ssebuggwawo nabbosa ndi wano antwale mu kkooti atera kutwalira ki ayinza okulowooza mwogeddeko ebya swaka information eyalemesa kozi yeyali akulira akakiiko k'okwegatta obadde kisanko naye kati onyonyola otya abantu ti gwe obadde okakulira ate kati gwe oli minisita amannya ge nga y'ani tumuleke bannayuganda wuliriza zanero ffe tujja wano kupasinga time era tupasinga time naye gwe kenyini wangamba bannayuganda bategeera emirundi bannayuganda bategeera ku sipiidi y'amangu kakati bwe tuba tubagamba ekintu agala tukikonfaming bakitegeere bulungi Joyce Nabbosa Ssebuggwawo y'omu ku baalemesa forces of change okwegatta era omulimu baagukola bulungi era kakyova olaba minisita mu gavumenti ya Mwami Museveni nakugamba guli omulundi tewali muntu gw'olira mu opposition n'okwera ku macyanga omulabye ng'asavinga mu gavumenti ya Mwami Museveni Mwami Museveni takuwanga tolina ky'omukoledde akuwa tayinza kuwa lwa busobozi bwo njagala ombuulireyo gwe yawa olw'obusobozi nga tamukoledde ng'abadde mu opposition olw'obusobozi munyumizeeyo nanti ndowooza ate nze mmanyi hati gwe sobola okugamba nti guuni naye nja kugamba oyo yamukolera kino so togende
era nyamutoro ndoza walaba aliyeno kugundi awoli wabavubuka si wa party ne bwaba wa party aliyene era kugundi federation bali mukubuza abuza okay so ebigambo the opposition ne government elimbo yiza abantu balina okumanya engeri gye bitambulamu era aba abatone nnyo abakulembeze abakkiriza nti mwami Kyagulanyi abakulembeze Katonda yabalonda nti yamuleetanga Mezaya abakkiriza ne bagamba tujja kutambula naye abali abagundivu mbyobufuzi nga boolaba Honorable Nambooze madamu teacher era namulabye mukono ng'ateeseteese embeera nga bw'ogiraba naye abasiga abamu munokodde waliyo n'abalala bangi abakola waliyo n'abalala bangi naye madamu teacher at this outstanding abadde outstanding ate n'ekirala ye alina obulumi bwafonyeeko nga buli direct ku mubiri n'omugongo ne gutuuka okuba abalala tebalina bufuna abalala abasinga balya pizza tebalina bufuna abatebafunanga n'olwezo remaxezo ze nkugambye waggulu bw'ozitunulamu zongera okukulaga yekyaggwe ya leero why masses of people bagezaako okujoyininga mwami Kyagulanyi yonna gyakola ki gyatambulira ate kikyali kituuza every day ojja kulaba masses z'abantu abagatta ku mwami Kyagulanyi abavubuka abakadde abakyala abaliko obulemu bonna ojja kubalaba gwe nalabye ebifaananyi olabika olubate wabira bulungi abakyala nga basitudde abaana baabwe abato bali mu layini bagenda bamakinga otegedde abasajja abakulu waliwo omusajja gwe balaako ng'avuga akagaali nga mulema kakati kyongera okukulaga kati zaneno njagala kuwula olaba eno sayiri zeegundi ze mu Uganda region ziri satu ezisinga okuba mu mbeera embi Karamoja Teso sub region negundi ne Busoga nga bwe zigoberegana ezo bwe zityo kati oli nakera n'owulira Sipiika wa Paliamenti ng'akugamba mwami Kyagulanyi talina kuyingira Teso sub region anti nze nsanyukira nnyo abantu aboogera nti talina oba nti eno twakugoba soko linde kano nkamaliriza bwe banaatandika ebintu ng'ebyo tebigenda kubayamba naffe tukeere ku makya tubagambe nti wano baveewo anti wuliriza tetusobola bagamba anti bali mu Uganda anti ndi mukugamba Teso sub region eri mu Uganda by constitution tewali muntu gobagana genda mu kitundu kyonna okujjako ng'aliko court orders ne bagamba tojja genda wantu wano boyina omusango gwazaawo naye ebiseera ebisinga era mu Uganda kizibu nnyo okusanga omuntu nga bamugamba tojja genda mu district weti yebagamba tojja kufuluma bweru wa ggwanga bagamba tofuluma bweru wa ggwanga passport yo gituwe oba ebiseera ebyaliwo nga tulinga mu COVID-19 obanga waliwo outbreak of baziyita batyeza endwadde epidemic diseases nti basaidi waliyo kolera ne bagamba abantu be tebasala kudde eno nga bwe walabako ekyali egundi emubende ku nte wano yaliddayoyakolera wali wazeemu ebola ne bagamba those people shouldn't what cross this side Adeda wabera specific time. Exactly. Eri medical examine. Ngojeke ebyo. Tewali muntu agaanibwa genda mu kitundu kyonna mu Uganda. Kati ate n'ekirala nti the political parties ziri fully registered by electoral commission ne mu constitution ziri gazetted bulungi zikkirizibwa okutambula okunoonya obuwagizi mu bitundu byonna eby'eggwanga. Kakati gwe n'okozesa position yo kozi walondebwa n'ogamba nti certain member takirizibwa kujja mu region eno kitegeeza we are not democratic tetuli mu kutambuza politics nga bwe baagamba tuli mu nkola ya bibiina naye anti ozibadde kugamba lwaki statement eyensanyusanyu waliwo eyagamba I'm the gateway to Koboko ne bagamba okay we don't need the gate to enter Koboko we can take away the gate abantu gate ne bajimenya Parliament teyadda katoli wagamba nti tokkirizibwa kujja katulinze lwankya the gateway to Masaka no the gateway to Masaka was already broken it was already broken kubanga it wasn't officially broken no, it maybe was... tomorrow it will be official no it was broken the gateway to Masaka bagenda kola bato kakati
Chemba dengeza kwa kugamba. Ntibano wana fabali mbifo vya ufuzi jiriche nsuso kugamba. Abakole la government wali jimu. Bera vila antimandate yonaje vaina ya abantu. The common person ya sala wo. Chicha ya gale guanga likolechi. Dibere mbukule embeze. Enacho vola guwetu machotaringa bakulinda. Kati anita yeba mugamba. Oh my, our sister, what are you saying? You're the gateway to Koboko. We shall see you there. Gate ni bajimenye chikobera bakisure. We shall see you there. Yali 14th January. Sijukira na kujukira. Tayari 14 January, sio waliwo kulonda. Na mugamba we shall see the. Ah, not gate bajimenye wali bagamba ayume. Ba mugamba it's okay. Chino nacho tukale bajigize. Ba mugamba we shall punish you. Hey, we shall punish you. Ah, ngatumaze ekiri ekyagwe. Wetukoledde nga kiki agenda bulungi wetukoledde togirabe ekiro video n'ogamba ate wano boogera ki kiki agenda bulungi ketwafunyeeko keeko tubadde tulina okujja okukola Bigirwa General Bigirwa ejo olweggulo ggulo awo saa za amalya zimmera awo olweggulo ggulo amawulire gatandise okujja nti Bigirwa akoze ekisinde ekikye. Nanama Bigirwa ono yawumuzibwa. Wolaba Bigirwa ng'akola ekisinde ekikye. Mu East bakiyise ani mpozi. Bakiyita Eastern Revolutionary Platform. ERP. N'olabanga ne Masaka ku lwabiri mu olumu. Twabagamba good noop is forming. Era nawe wamperezaako obuntu obundaga nti waliyo enteekateeka ezigenda mu maaso. Bigirwa ono okujjako okumuwummuza. Nuupu teyalina insight nti ayinza okuba alina kyafumba okutuuka ku eno levu. Kisoma ki mu Nuupu oba Bigirwa oyinza mulaba otya? Kuba wotookya. Otadde? Nkutadde simbula. Kakati. General Bigirwa. Wala bintu byenda adesoka nenseka. Nenga binkwasa nnaku. Nakugambako guli omulundi nga twogera ku byobufuzi. Ndoza tuyisizzaawo ndoza sheze ziwera ng'omukaaga. Oba omunaana. Naye nkugamba kati mwai Museveni kategeera nti obuganzi bannayuganda bumuwedde. Nasalwa afune individuals bakozesa. Kati alina ekintu kyakola bakiyita regional politics. Nakigamba nnyo ekintu ekyo era ntera nnyo ekyogera buli kaseera nkiddiŋŋana. Regional politics si kyakola. Afuna ba individuals basuubira nti bamaze okuteekawo ground. N'abakozesa basiige ekifaananyi. Nti bannansi ono ekifaananyi kyasiiga nti abantu b'ekitundu ekyo kye bakkiririzaamu. Era kye yasooka okukola yasooka kutambula nnyo mu bitundu by'e Langona Acholi. Langona Acholi ebiseera bwe waaliyo omugenzi yali former speaker Jacob Oulanyah. Kakati najja mu Eastern Region eyo region erimu erimu Anita Among. Kati akozesa abantu mu mabendo bendaago kakati akalulu ke twakavaamu ka 2021. Kamulabisa nnyo mu region zizina ebbiri. Busoga region oba Eastern Region. Mwami Kyagulanyi nno yagiwangula ebitundu 7-10. Kakati n'ebbendo bendo libayita erya Buganda. Nalyo ne tumukuba bubi nnyo. Kati yo Busoga region ekyasinga, Eastern Region ekyasinga okuleeta obuzibu. Tetwafuna nnyo bantu ku ground basobola tuyamba. Ekyokubiri akaluba akabba nnyo. N'amaanyi. Era abakulembeze baffe bali balina okufuna obuwanguzi. Naye gavumenti yakozesa nnyo amaanyi. Ebifo bingi ne tubiruuzi nga mu Eastern Region. Tosobola kuŋŋamba. Ky'omukulembeze owo waggulu yafunye ebitundu 7-10. N'otafuna yadde ba MP abawera 30 mu region. Kitegede kye nkugamba. So yali bulanda olw'okuba yali amaze okuteekawo kiri ekyeluuka. Kati n'ateekayo amagye mangi ne gakola nnyo emivuyo mu kalulu akaaliyo mu 2021. So ky'ova olaba, Mwami Kyagulanyi yafuna obululu bungi
na ye natafuna bemu natufuna babaka bakulembeze babitundu bilala era baba kulembeza abatona abateka wa manyi ku ground bebasobola okufuna obukulembeze nejjukira scenario yaliwo nga bagamba nti bijirwa akalulu yakatunda wabiwulira kebyo nabiwulira kakati ebyabijirwa nakaluluke nabe byali bizibu nga bagamba akalulu alabika yakaguza aba NRM akalukawo bayitawo kamuli yali ndowooza kamuli municipality bijirwa wa yesimba yesimbawo n'abantu baali bataano ne mu bantu abo Zanero nga njagala kubulirako mu brief. Waliwo omuwala bali bamuyita Kayanga Baroda omukyalo oyo. Omukyalo oyo Kayanga Baroda mama we yali incumbent. Yali wa NRM. Kakati mama we yafa towards elections za 2021. Ekibiina kya era mu kitokolosa kye bayita sympathy vote nga kinoonya obuwagizi mu bantu omuwala ono yayagala okwesimbawo ne bamumakaadi okubeera fulaga beyara waabwe era NRM agundi n'egiwa kaadi baagiwa Namatovu Masitula simbawo era ku independent mu kalu ako omukyalo oyo NRM yamumakaadi okubeera fulaga beyara waabwe Kayanga Baroda ne bawa omukyala gwe bayita Namatovu Masitula gwe bawa kadi mu kifo kino kyenkugamba ekya munisipalite ye Kamuli naye kikwewuunyisa mu kalulu ako bakavaamu ng'omuwala oli gwe bayita Kayanga Baroda yakawangudde owa NRM n'akwata ekyokubiri bijirwa n'akwata ekyokusatu naye kankubuulire firimu eyaliwo mu kalulu kano Kayanga Baroda yafuna obululu 15 mu 9 mu 11 Namatovu Masitula wa NRM yafuna obululu 15 mu 3 mu 5 mu 9 difference obogira be kinene nnyondo zeringa mu 5 mu 5 Bijirwa Moses yafuna obululu 15 sorry ndi mu 15 15 mu 10 mu 9 mu 5 difference ya bulundo zangalu 7 from the winner kali too close to kati banalasa tu wa independent kubaga nokuwa kadi ya NRM yafuna kadi ya NRM no one noob bonna bali mbulwe 15 kakati ekyavaawo kiri ekintu ekyali kigamba nti bijirwa alabika tosobola kubanga aba NRM babiri besimbawo otege the point yange point nti aba NRM babiri bali nokutula akaluluka exactly bakagabana kitegeeza bijirwa emikisa gyonna gyali eriye abatyanga teyawangula batoch okitegedde era wave ekintu ekyali kigamba nti bijirwa akalulu alabika yakola ki yakatunda yakatunda mmeka anti nkugamba kubanga omuntu ayingira mu parliament basooka ne bamusimbula ebina ebyemmotoka anti ebyebigendererwa ebinene byetulaba kati ebiriwo bijirwa jukira yali ssaabakunzi waffe w'ekitundu ekyo Kamuli twali tuyina obugundi bwagizi bungi nnyo n'ebbendo bendi eryo nejjukira bulungi ekyasinga okwetoolerera mu kalulu ako abaana baffe abasinga bakwatibwa ne basibwa ba agent ne bamobilizers abasinga bakwatibwa ne basibwa nejjukira ng'ali era bakulembedde yenna mukama waabwe mu kitundu ekyo yali ani bijirwa era bijirwa tumuwulira mu gundi gundi era ensonga zitandise okuvaayo ku kibiina nga zigamba bijirwa yasibisa abaana yeyali abamanyi oba profiling exactly ye yakwatanga n'agamba oyo ne babasiba ebigambo bino biwulira bulungi nkuwulira kakati nga tutambudde akalunga kawedde waliwo emboozi eyajjaawo negamba bijirwa bamusanga mu hotel ng'agenze okusinkana ngasinkana abantu ba speaker Anita Among obijjukira bulungi bijirwa nze mpulira ebiboozi bye naye nga mbimma amazzi awo jabitegeera kati leero
Ngambi mama walona omukutu ogubadde gumukyaza ennaku zino buli ssaawa nga bateekako ennaku zino badde bamukyaza nnyo ne ku gundi zino TVs ng'alaga nnyo nga wali depressed nnyo nga wajje mu kyagulanyi obwesige naye nga ngamba what is we grew up to paka jyo kakati bigirwa ono bagamba yasinkanako bamukwatako mu hotel nga ina abantu basinkanye ne bali bagamba bali bagamba abantu ba speaker nita moko yani bagamba no gamba ne bagamba nti bamuwa ne sente obo audio bwali wa bwali kinga ne bagamba bamuwa sente bichine bigirwa bena nakola chi nabye wakana yenga agamba bamulwanyisa kibina eranga yo agamba abantu abamulwanyisa teba ba kibina ba members be kibina ekyo kubiri yaina ekimotoka kye kyali ndoza chi oba maka kikadde naye kubiri enduulu bamemba bagundi abagazi b'ekibiina ne bamusondera sente ne bamugulira wishi toseka sabo omusajja bigiri bamugulira wishi emyufu agazi b'ekibiina nabo balimba anti enduulu bamugulira wishi emyufu kikyogamba nti wishi omuntu ajegulira sebo wishi ate yammeka miliyoni asatu mutano kyogamba zanero nze sijagala nzirina miliyoni asatu mutano ziyita ntono njagala ombuulire wali wano wali wano nga tuli ffembi nga vitiziyo efudde ng'onoonya miliyoni tewali onoonya kumi tezaakukanuza amaaso ate nze nina abantu benkubira omulanga ab'ekibiina anti kyenkugamba zanero ebintu by'okugaba omuntu agaba kyasobola era gweba watoterekawo katala ligamba nti nze mulina kumpa kino kale bamuwa wishi miliyoni asatu mu ttaano oba asatu zebamusondera wishi empya n'agigula n'ava mu kizibu kyali akola ki kyali ayina bigiri oyo okumanya era si mumativu ng'omuntu alina ebigendererwa ebitali by'abantu bonna n'ategeka omukolo gw'embaga wagulira ogw'embaga bwate yawasawo eni ale n'atandika okkuba emimiro ng'agamba bannakibiina tebamusondeddeeko ssente wabiwulira nabiwulira ng'alumba abakulembeze b'ekibiina ng'agamba ti abakulembeze b'ekibiina basondera zaake zima basondera ani eb'embaga bikiyetazaakukuluma bigirwa zaakukuluma kakati zanero omukolo gw'embaga si mukolo gwa nnaku emikolo gyonna gino sima birthday simanya kukyala simanya kwanjula mbaga mikolo gya ssanyu kitegeeza ki bw'otuukira okugugendamu oba olina okubanga weetegese okitegedde abantu bagamba bagiyita contribution kitegeeza olina okuba nga olina kyolina olumosi ekinene abantu bakukwatizeeko kyosobola ate sikatala kitegeeza bwoba tonnabeera redi togukola tekulinga kufiirwa mukolo gwa nnaku nti omuntu abadde aaccident teguliko kwetegeka muntu wange abadde mu ddwaliro okulwala tokwetegekera obeera obeezaawo ne bagamba omusajja abamuyondo yeddaawo naye embaga oba obyetegekere kyova olaba ebintu by'ennaku ebyo simanyi omuntu alwadde simanyi omuntu afiirirwa abantu banguyirwa muntu agamba nemba nyina mumutwalo kankole ki kangumuwe kuba teriyetegekera kulwala teriyetegekera kufa kakati omukolo gw'essanyu kitegeeza weetegese totandika kukulumira bantu kukuba mimiro abasobola bajja kukuwa kye basobodde kubanga mukolo gwa ssanyu era emikolo gy'embaga egyo abantu tebagisonda lwansi kukyuka kakati bigiro byazaakola kitegeeza abadde ayina ebigendererwa ng'ateekawo obunkenke abantu balowooze nti bano baakola nabo baamuvaamu bigiro atamuwulira mu mbaga yakyabazinga afune sipaaka kati awembadde nzija bigiro akukulumtudda mu mbaga yakyabazinga embaga yakyabazinga jjukira mwalimu omukyalo oli owobungereza omujjukira bulungi kakati omukyalo oyo yateekawo olukongoolo era mu bantu be yayitamu be baali omu baali babigirwa n'abalala bigirwa ebintu nebitambulaawo nga bagamba simanya atutteyo ssente simanya nuupu teyagala kukola ki obiwulira ebisaka si yenna yali awo n'ateeka ekibiina mu buntu obutono ng'embaga naye mulinnya ebbi simanya ekibiina tekyagala kusonda ssente zabakyabazinga simanya biki kyokka nga twalaba purinsipo ng'agenzeeyo otegedde ne bagamba ye bamulese ebbali ate nga ye omu ku bakulembeze b'ekitundu ekyo awo nange akukkuluma anoonya sipaaka emujja ku ki emubuze
eno anonya sipaka emubuze ekera ku macha kwetongoza okwesonsa ku kibiina mm naye abakulu ne bamumma amazzi paka lero era bwe yagira mm bijira kizibu kya soko kufuna mm yasoka kulwana bakulembeze be yali akola nabo muri jonyei mm era je mareja galo kubuza ali emabega ka wonge ntambula zino zigenda kuddamu mm wali waba kulembeza abali bambadde obukofiro bwa nopo oba bakulembeza abavubuka mm nga bagamba tebagala kyagulanya je kamuli mm awe mbadenzi jawo bigiru oyo tabanga yali mabega wadde mu video to yali we mbadenzi jawo na nyina kyembadde ko kibadde kyachi kyakukuluma waluwo che waluwo okulwana abakulembeze be yali akola nabo awo ebyo katutu mubisembye eyo kati waluwo che okulwana abakulembeze omuli ba pastor muwanguzo bijukira bulungi ba muwanguzo abo nabala waluwo nomwami omulala yabadala bikirede ko nyumba bifananye ne kamuli omwami omwera bido baye meya we kitundu chao kakati yabalwana nnyo bwe yabalwana ekibiina ne kigamba ne kisoka ne kimukuba mutocho bavo mutuuziza namuteeka katebe bamugamba dake bali tukunonyereze ko tosobola kubanga abantu bonna ba complaininga kugwo omuntu omu mu kitundu kino kati awe kibiina mwami kyagula nyine banenga bamazo mutegeera era bwe bamutuuliza wansi watewe atandikira okukola emikolo kati nga abakulu bamwesembe tebamwesembereza bamazo mutegeera nti ki musajja si mutuufu musota guliyo gubaita omusajja eri nanyiiga okitegedde kakati mwami kyagula ebyadde agenda e kamuli omukulu eyabadde mu nteekateeka ezimu ez'okulaga nti alina obukulembeze bwayagala okukola n'ebirala naye nga bamutulidde n'eriiso joji sauda madada ne banne babadde ku gurawundi abaana ne babakwata waliwo n'omwami ono atera okukola ne mukiibi ote omumanyi oyo babaddeyo ku ground yeeyo ne bakwata abaana naye sauda madada bakutta abaana najja n'amugamba n'amugamba bijirwa gwosibisizza abaana naye nga tunatuka ku lunaku olwo akabondo kali kenkugamba akajja ne kagamba nti mwami Kyagulanyi takkirizibwa kusala kujja mu Busoga obwonna bwali bubinja bwe ng'ateeseteese be bana bavubuka abamu be walabye abatuula bagambe kamuli wano nga bwe wakiraba ekyali e Masaka abavubuka bagamba nti mwami Kyagulanyi takkirizibwa kusala Lwera kati eyakola sukupiti ya mpuuga ne bwanika yeyakoleze ne sukupiti yaani yabijirwa yabijirayo ne banga yatambudde mangu nnyo anti lwaki bakole yabijirwa esooka eyitewo mangu eyabijirwa ino okuyitawo mangu kubanga obudde bwe yabadde ino okufulumizibwako omukulu yavuddeyo mu kitundu kati amawulire tegaliiwo so badde balina ogibureekinga obudde bugende ereme ku konfulikitinga n'ate egenda okuba e Masaka ekitegeeza fe abalaba sikuripiti yabijirwa mu Busoga ye sikuripiti emu gye tulaba eyinza okuba e Masaka seyinza yeyo yennyini yeyo yennyini the same script ekisinde kyabigula bakiyisaani nkugambe Eastern Revolutionary Platform kakati nkugambye bano script zezimu wabula ba film star ba players bebenjawulo kiri kye nakugambyeko guli omulundi naye kugamba nti mwami Museveni kyakula anoonya ba individuals abagenda omuzannyira ebyobufuzi on a different levels kubanga zanera oba oyagala kuvuganya ku byabufuzi tosobola kukola byabufuzi nga biri rotated mu kitundu mu region kyekiri kyenkulire nekugamba nti mwami Museveni ali mu kuzaaniza bayita regional politics ensonga yeeri nti ayagala kumenyaamenya opposition kyogezaako okunnyonnyola kyekino NRM boasts a lot mu kugamba we are a national wide party kati national unity platform eze nedifayinga odds neyambala ekyambalo kyekimu national wide kati ye president oba bonna bonna abazannya akatabo ke NRM bafuba nnyo okulaba nga bagimenyaamenya obutoletole esigala ekarijoni wobeera karijoni nga UPC sigala awo tewali buzibu naawe era kyova olaba ebigambo bye badde bapulikinga nnyo ekintu ekigamba nti nno kibiina kya Buganda
Ngeno bwanika alaga nnyo nti kya Buganda. Otegedde? N'ebigambo bye ng'alaga nti asosola amawanga. Muli munuupu munda. Munuupu. Ng'agamba bana bakubano tebalina kye banona wano. Kibiina kyaffe banti? Baganda. Kakati omuntu kasatandika okusiga ekifaananyi kigamba nti ekibiina kya Buganda. Aba amenya abantu abalala aba regions endala emitima. Nkifaawo tetulina kubaawo abasajja basosoze. Naffe katutandika akaffe. Kono katukubakolereyo Eastern Region biki? Revolutionary Platform. Slogan yaabwe yeeno. Eastern first. Iyi wati baliwe bati waliko empingu. Ndowooza. Simanyi lwaki mubasiba. Bagenda kutambula batya nga bakoze bati. Kugambye Eastern first. Ye slogan. Kakati bino byennyini nga bw'obiraba. Nga bw'olaba ekiri kubanga nalabye abasajja abo omukulu yalonze n'obukulembeze bigirwa ye president w'ekisinde president agenda kubuka president mu wish president Masawi Ivan president wa vice president ye Masawi Ivan nga bw'olaba Zedriga bwali mu kibiina kya National Masawi wawa Masawi erinnya oliwulira Masawi erinnya liba lyabagisu kakati nalondayo Adipo Francis ye Secretary General nga bw'olaba Lubomboya nalondayo Ngalula oba bamuyita Ngalula John ye spokesperson nga bw'olaba Jowere Ssenyonyi oba Mufumbiro nalonda Treasurer bamuyita Ronald Ndoza Barora ono avaluuka kakati yagezezzaako okutabulatabula mwawo mpola mpola ka Eastern Region n'akakwata wati era Eastern Region abatagirina kubanga bw'otuulya lyebbendobendo lyebugisu eryebbendobendo ddene ate waliyo n'abalala abaliyinamu ku kasteeke nga bw'olaba ono Secretary General wa FDC kati ate bwetuva ne tugenda wali mu isaani ewalala ewaddako mu Bateso n'abalala talinayo gundi ate yayinawo amaanyi ani FDC era Anita Among NRM andi kati gwe waliwo ekyawula East Africa Eastern Revolutionary Guild NRM kye mbadde nkugamba okusinziira ku byabaddewo bano bonna abakola bino bali under guidance ya Anita Among ye watch eriiso nga NRM kiri kye nkugamba kiri ekyasooka okulabika mu hoteri kye yeegaana kyekiriwo olunaku lwaleero ekyokubiri baadde ba introducing ekibiina kino baagambye abawagiza okuva mu bibiina ebyenjawulo bebazze ne beegattira mu ambuleera eyawamu sagala kozesa kigamba ambuleera bebazze ne beegattira mu kisinde ekyawamu aba FDC aba NRM aba NUP teyagambye nti nno ba NUP bokka w'oyogedde ani ali emabega nsobola okudda wali katambika bigirwa olabanga bigirwa munyivu nnyo eri president ogenda e UK ng'ate UK yakamala okuwa ebibonerezo omuntu naye ng'agamba ogenda otya Bungereza mbu oyagala kujjako gavumenti kati awo ngambira omusajja tabanga akubye tooki entuufu tooki nzikubanga entuufu eroja amakuba wookogedde nenzijukira nti ate ono bigirwa ngenda kateekawo alaga nti ekyamu ekyamujje munu president ugenda Bungereza ate woŋŋamba nti nno ate ayinza okubanga yamuteekamu omusuwa guno ogupampinga omusaayi kati kankujjukizeeko Kamuli district Kamuli district omukyala gwe bayita Rebecca Kadaga yali atwalawo era nakati akyayinawo amaanyi bamutwalanga maama w'ekitundu ekyo naye amazima gali nti amaanyi gamukendedde n'emyaka anti kyekyo byonna bitambulira wamu kakati bafuutu soldiers nga bola betubalina mu NUP abalina okujja okuzannya ebitasobola kuzannyibwa bano abali mu office mu bukulembeze obwa waggulu nga bola Anita Among n'abalala be babigire bebafunye babigire bagenda okuzannya omulimu gwa foot soldiers ku ground okubuzaabuza okusiiga ekifaananyi ky'ova olaba mwami Kyagulanyi n'abopposition abali serious mwami Museveni tabakkiriza genda mu bifo biri remote lwaki nti balinayo bano babigirwa bagenda batambuza obulimba ku ground nga balimba abantu ky'ova olaba mwami Kyagulanyi bw'agenda ku bitundu ebyo ekyalo ng'agenze okwogerayo tebamukkiriza ebitundu by'ekyalo birina bu radio community radios
abantu we batega kuba zino radio ezaffe ezekibuga ezisinga tezituukayo kati gyabayagala agenda ayogerereko eri abantu abatuuse information eya change nensi bwetambula oeroyakaradio kavuddeko radio bagijjako n'atafuna mukisa gwogera n'abantu mu kitundu so abantu baffe abali mu byalo eyo ekizibu kye basinga okuba nakyo butamanya tebayina information ebatuukako era kyovola bba emyaka gyonna basigaddeawo mukola ki kisooka baavu tebalina smartphone nti faluuko ali banaamulaba tebalina tv nti banaalaba amawulire ebireddio eby'omuzindaalo babijjako kitegedde so kati awo wetuli nti opposition yali yafuna omukisa nti mwami Kyagulanyi amazima ga Katonda ndowooza mu Uganda wabanga Uganda erina 100% ebitundu ndowooza 95 ku 10 yali yatuukayo agenda okujjanga yatuukayo bayo dde endongo kyalo ku kyalo kakati yali asigaddeko kimu kufuna access kugira emitendera gyenkugambye nti ne wali remote at least ku community radio nafuna omukisa ogwogerayoko ogwogera obubaka obupya obw'ebyobufuzi waba bayinza okuba bakyalina bami Kyagulanyi oli omuyimbi gwe baalabako luli kitegedde so awo wetuli so bano babijirwa kye bakola byemuwulira e Kampala bifu abo beboogera byakweyagaliza baagala kulya buli ssente bakola ne mwami Museveni so the opposition leaders olumu tebafuna mukisa gutuuka ku ground kwogera n'oyo omuntu asembayo wa bulijjo naye ngaayagala denyo bungereza kati bijirwa tetumuyinaako buzibu namukolako da research wansi ku ground gori we Masaka ojja kutegeera we Masaka tokizozi kuba buli wabu ebigambo bino bigulirize nze nakugamba zinyi kyamo kye kugamba bwonne ne mutuuka ku ground nze nyina ba informer bampa information kyekyo tusobozesa okubanga tujja wano buli kaseera nga tuwa information abantu gye batabuusabuusa eka muli bijiro takulimba tayina maanyi takulimba tayina maanyi bajja kubuzaabuza nga bwewalaba bana abasajja kye bayita e Masaka ne bayita kye batali owulidde ssebo ne bayita kye bakola ki kye batali mwami Kyagulanyi bwe yajja ne maasezi ne ziremu okuwuliriza bano abasajja ne bamugamba ssebo yimuka okakanya abantu bakoze ki bataamye n'ayimuka lwaki mpuuga si yayimuka okukakanya abantu nsobola okumbulya lwaki mpuuga si yayimirira okukakanya abantu b'e Masaka anti mukulembeze waabwe si ye yalina akazindaalo mwami Kyagulanyi yakayina bani yakayina baali bakaseko abedi bwanikanga anti akazindaalo kalina mulekwa mwami Kyagulanyi bamuyita buyisi baatunula mu bantu bonna abali awo ng'asobola okukakkanya abantu ne bamuwuliriza ye mukulembeze waabwe era bwe baamuyita n'abakkakkanya teyatekinga advantage kwogera ssaawa eyo yagamba let me go back and sit time yange bwenatuuka nja kudda kazindaalo njogera eri abantu kyongera okukulaga muntu bannansi gwe babadde mandeti yabakkakkanya n'atagenda maaso nakwogera n'azzaayo akazindaalo n'abagamba n'alinda obudde bwe when my time comes I'll come back and speak to the public boy ababeera bakukkiriza babeera bakukkiriza kati ne kyekyabadde era ekamuli abantu ekamuli bazze ini masses nga bazze kulaba mwami Kyagulanyi mukulembeze waabwe era ne bebawummuza bigirwa nga bamuwummuzizza ku bukulembeze bw'ekitundu ekyo era emirimu gy'ekibiina abantu badde basigala bagikola mu kitundu ekyo nkuwa ekizampo ddayo olabe press conference gye yakoze omukulu teyabadde na muntu yenna wa buvunaanyizibwa mu background gwosobola okugamba nti ono osobola omuyimirirako n'ogamba ono balina ekisinde ekitambula oba yabadde afeera bibye naye kuba mu butuufu kavidiyo nange wenkalaba we mbaze yakuleetedde ssente okola omulimu mpozi ng'oli ku bino nti omogolako mpola abasajja baava enajja nankumbi ne bajja e Katonga naye ng'olaba emabega abayimiridde ng'olaba abantu ab'omugundu okitegedde kye nkugamba so zino feesi zonna zetwalabye empya zeyawadde obukulembeze tezibadde active mu ogamba nti ono w'amaanyi nti ono w'amaanyi kitegeeza abakulembeze bonna ab'ekitundu ekyo bamuvaako ne bategeera nti bigirwa mu feere yeenoonyeza kyakulya tuli wamu kakati bigirwa azanye firimu ze afune ekyokulya nga banne bazze bakola banno batimawo n'abalala kubanga they are not serving interests of the citizens of Uganda basavinga interests zaabwe
ng'abantu abagolo kufuna ekyokulya bakungunte bagende. So tumaliriza twagala kudda Masaka. Ffe tusookayo ku ground. Twagala kusuulayo busuuzi si kulwanga batulemesa okusala lwera. Bayinza osseba okutulemesa. Tebasobola. Twagala tubeeri kamera zikwate nga bajja. Be Masaka tulina n'amakubo gaffe agatamanyikiddwa. Tuyitamu nga tugendayo. Nga kakatonga. Sijja kukubuulira. Nja kutwala butwazi. Ate makinga sure ntolirabye. Ate nze ngenda ovuga. Kati ate driver n'abatya nga tokkirizibwa kuvuga. Ogenda kuvuga. Nkuwe vitizo ovuge. Tujja bateekako obukookolo. Oi, njagala tumalirize ensonga ya bijiru eyo. Tudde ku mpuuga. Nga tumaliriza. Ekintu kya mpuuga kino kigenda kiri nnya. Nkandaggo. Kigenda kiri nnya enkandaggo. Omuntu eyali abaddeko nga naye bafujeeko ku mikono egimu empiikinga. Namuganza. Lunaku olwajja oba olwaluli yakiteekamu naye vibe n'essenyonyi. Nabo baateekako emikono gikyatambula. Kigwera wa? Nalabye Namuganza. Yagambye nga bamuggyamu nga bamugezaako mu impeachinga guli omulundi. Sebo mwami Mpuuga yakunga abantu abakulembeze bonna aba opposition. Ababaka bonna aba opposition. N'agamba naye nga kye bagezaako mugiramu obwesige. Ye yagambye kyali kintu kyakuzanyiriramu awo jasi kyali bali yali afunye obutakkaanya n'omuntu omu bw'ati. Supiika. Ng'era bintu bya bukulembeze bya nnugu nti gundi annyinako ennugu kubanga ndi bwenti ne bwenti. Kubajjukira almost bava mu kitundu kyonna ekyekimu ekyo. So ndowooza obuyinza ye yali agamba nti obuyinza buli omu bw'ayina okuva ewa pulezidenti. Bwe bwabateetera obuzibu. N'agamba naye yewunnya nnyo Mpuuga okugenda ku lutalo lw'abantu ababiri n'aluyingizaamu abakulembeze abalala. Ye nga Pasisi Namuganza bw'akola ki? Bw'agamba. N'agamba naye kino eky'omulundi guno ye takiriimu nti ayagala kulwanyisa muntu. Wabula Paliyamenti efunye ekifaananyi ekibi. Abantu bonna gye bayita abantu babatunuulira nga babbi. N'agamba yonna gye bayita bawulira baswaluka dda. Nti Paliyamenti bagifudde kabondo k'ababbi. So era ye agamba ekimusayiningisizza kulaba nga Paliyamenti eddamu ekitiibwa. Ekyokuba nti bajja kuweereza bantu si kwekkusa bo ng'abantu ku level oba ku individual level. N'agamba bano abakulu balina okuggyibwamu obwesige babajje ku bwa commissioners. Naye nga kiri kye mbadde nkugambye mu kusooka nga tutandika nti bano kye bali mu kulwanira NUP yali yakikolako dda era n'esindika ebbaluwa ewa supiika nti omuntu oyo tumuggyemu obwesige. Omuntu oyo tumuggyemu obwesige ku nsonga bw'eti ne bw'eti ne bw'eti yeegabira ssente z'abantu ezitali zize bw'ekiti ne bw'ekiti n'ebirala. Sipiika n'awandiika ebbaluwa amangu n'abagamba nti temulina buyinza. Temulina buyinza bujjamu ono obwesige. Paliyamenti fe tulina obuki? Obuyinza. Kakati Paliyamenti bwebanga yeyina obuyinza. Paliyamenti yekikola. Katulabe oba kinaaba. Kinaaba. Naye nakugambako era guli omulundi sho gye twakola. Kuba Namuganza Pasisi honorable alina statement gyebadde ayogera. N'agamba waliwo amawulire gawulira gatambuzibwa. Nti pulezidenti yabagaana okuteeka kino ekintu mu nkola. Eky'okuteekako emikono okuggyamu bana aba commissioners obwesige. N'agamba naye nti pulezidenti alina platforms mwayita okuwa information bw'aba ayagala ebatuukeko. Tebannagiraba. Waliwo abasiba akatambaala. Naye nkiddamu era nti mwami Museveni bw'aba tayagala kibe tekijja kuba. Kubanga ne Pasisi Namuganza baamukolako emikono egyo gyonna ne giwera gyasukka ne mu kusukka egiyina okubeera. Naye mwami Museveni yakola ki? Teyakkiriza kino. Teyakkiriza. Olina okuddayo n'omanya ani alonda ba commissioners bano.
Ani abalonda. Mwami Museveni yabalonda. Si speaker. Ah ah. Mm. Mwami Museveni yabalonda kubanga Mwami Museveni yakulembera kibina kya NRM. Ekibiina ky'ebyobufuzi kyekirala Mwami Museveni bamuwa ekibiina kya mandate buli kukola kyayagala. Kati bwaba yabaleeta abaleeta for political reasons. Nga bwe nabakusomera ne nkugamba bava mu bitundu ebyenjawulo eby'eggwanga. Mwami Museveni ebyobufuzi yabizza mu regional politics. Kati ye alonda omuntu okusinziira ku bantu b'ekitundu ekyo. Kino kirekawa obukulembeze obw'ennono. Obwavaayo ne bugamba abantu baffe be tuteeseteese obulungi n'obalabisa okutuuka awo abamu abali mu bifo ebyo nga ddala eye Masaka twabalaba mu church. Nakugambako ekigambo kimu nagamba omanyi poliisi lwaki yatuuka neegamba nti omuntu akoze omusango alina okuvunaanibwa ye ng'omuntu si kitongole. Abantu bangi beerimbika mu institution zino naye nga balina interest ezitali za institution. Omuntu nayogera ebigambo ebyobuweebuufu naye nga yeerimbika mu institution. Nayambala ekkanzu bulungi. N'ogamba ono ye Muganda atuukiridde. Ffenna tuli Baganda. Ffenna tumanyi ennono z'Obuganda. Omusoga aba musoga aba amanyi n'ennono z'obusoga n'ebintu ebirina okutambula. Tojja kukeera ku makya otemeka omuntu mutwe ogambe nze ng'omusoga, nze ng'omusoga, nze ng'omuganda, nze ng'omugiso. Tekisoboka. Nga Abaganda. Olina okuvunaanibwa ku levo y'omuntu nga ggwe. Nga ggwe omuntu. Tojja kukeera kubba ssente z'abantu. Weerimbike mu kifaananyi nze Kabaka yampa obwami. Obwami nga tolina buyogerako bwe baba kuvunaana omusango gw'obubbi ne bakuvunaana nga mwami. Era ekitiibwa ekyo tebakiteekako mu kkooti. Bakugamba nti gwe Sserunjogi Kanyike oba Sserunjogi Robert. Gwe Sserunjogi ani? Robert. Ne bagamba nti mwami se nti oweekitiibwa Sserunjogi Robert no. Ebitiibwa bisigala bbali. Kakati gwe bonna ayagala oyambala ekitiibwa kubanga oyagala kubba ssente z'abantu supu w'abantu w'omukatale w'abannansi mu katale gwe mwawuuta n'otandika okugamba nti nze ndi musajja wa Kabaka yampa obwami. Obwami kituufu baabukuwa naye tebukkakatako kukola bintu bitayina nsa. Kakati agagaboziboozi abantu ge beetoloolerako nga baagala okutyoboola institution zaffe. Kubanga buli bwerimbika mu institution ng'okoze omusango omubi kitegeeza otyoboola institution kati gw'oba osaana nakugobwa n'ekitiibwa nekikugibwa tolaba awaka abasirikale abagibbwako amayinja. Tobalabanga abadde kano ne bamuzza ku meeja oba ne bamuzza eri ku kopolo. Kakati bano bannaffe ebitiibwa bisaana baggibwako kubanga ow'ekitiibwa tabba teenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Katulinde nkya kuba kati ebyo byonna ansa ya nkya. Abantu bamala ddi okutyoboka olita kulimba nanti ngamba ekibonerezo okulaba oba ekibonerezo kinaabaawo wangambye wali ku gate of Koboko anti waliwo kyolina okujjukira ekibonerezo kiba kinaabaawo tujja kupima nkya kasooke nkusalemu katono. Ssaabasajja Kabaka byagaba ebitiibwa mu bwakabaka bwa Buganda ekyo kyo tebasobola kikugyako tokimanyi oba okisigaddeko tosobola kivaako oba honarebo wansi honarebo yoorezo honaagamba ekyo kitegeeza honarebo Zanero owuliriza ebigambo bino tewali kintu kitasobola kugibwako muntu olita kulimba nkugambye omuntu akola ranks n'aziyitamu zonna n'azifuna kati ate ng'ogamba tebasobola mujjako okubeera wakitiibwa obadde kuda final channel beat between the lines kuba tochi mu nsonga nkomezaawo tugenda Masaka obudde buzibye tulina okugenda bagizo tuganira wali erwera kuba leero ekibadde ekyaggwe tudde Masaka weyawutu.